ade mba force kinyo miyanja mba suiza nti focus group yange ngirwo mne focus tv yange emiramu aja fe ejo kugateto fali mu bitundu bya fe na darasiro atiraji tuchagera byo maso program nyingi zijja maso awo nokuwa tuwadde tu tufunye mu ka break ne tukomawo mu kuba empya era bingi tugenda okutegekera igwe angoberera atina bakuje yungako ku Focus TV yange mukugamba kigenda ku YouTube channel nigakaga mu subscribe usomuka banga wenda ta ku platform ku Facebook Focus group yange Instagram Focus group yange wamude TikTok tukudeo TikTok okwongera okulaga creativity oba obuyiiya nga tweyambisa program nga Single Got Talent programs zinzenjawulo nga tulondamu obuntu ntu obuli kache oba obuntu obukutte omubabiro nga tubushiyalinga ku TikTok account tugoberere olabe ebintu bingi nnyo ebiyigiriza ebisanyusa ebisomesa n'ebyo ebikuzimba nga ggwe omuntu agoberera Focus TV. Mbagaliza Christmas enungi ejjudde ebinonogo wamu n'omwaka omuggya 2022 omulungi. Abali diaspora, abali mitundu eby'enjawulo, abali mu Uganda, mwebalinye okubanga mwagala Focus group yange wamu ne Focus TV yange.